Manya ensonga lwaki akambe kakulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo mumpadde ekikanduzo okukka mu kawolongojjo kusikaasikanya ku ffumbekero eryaleetebwa omuyiringito gw'amalombe ogwakola omwalaalo mu nseete ogwavaako omutunga ogwabunya bamusenga mu nseete emiwabo. Ow'amaanyi amatono mulumbe anyagayo nnyina, ow'amaanyi yabulwa waavuba lubaale namalere yabulwa omwalo. Bannange mumpadde ekyanyi ow'amali bukyawe ennoga, nange naatungira ku luuzi anti ezitali ntunga eziwubira. Analya ebikunta eby'ensiri talinda bijanjalo okugwa minyololo, bw'ati atandikirawo okunoga atera aseruza amangu ddala ng'emmere esowodde ku ntawumba. Bassebo ne bannyabo mu ngeri ey'enjawulo era mumpadde mutaawo kukka mu kattiro kwekeserera ku nnakazi anti emberenge terindangako yeebaka mpologge. Manya ensonga lwaki akambe kakulu nnyo mu buwangwa bw'Abaganda. Bassebo ne bannyabo akambe kano nazzi kuno okuva edda n'edda bajjajjaffe ke baawaasanga emmere, era waalingawo akambe akayitibwa Akaganda. Akambe kano kaabeeranga keewese, era akambe kano munnange kaalinanga n'obwogi. Obwogi bw'akambe bwe buyitibwa omusa, kyokka ate akambe we kaggwako obwogi bajjajjaffe baakoogerangako nga bagamba nti akambe kafuubeetedde. Kale nno akambe okufuubeetera kwe kubeera nga kaweddeko obwogi, era munnange bayinanga okukatwala ku jjinja oba munnange eppagaliro okubeera nga bakabenga. Akambe kano munnange kaddeko omusa, kyentegeeza kaddeko obwogi. Bakadde bange njagala okubategeeza mu buwangwa bw'Abaganda obwambe buno bulimu ebika ebiwerera ddala. Waliwo akambe akakwasibwa lubuga mu lumbe, akambe ak'engeri eyo akakwasibwa lubuga mu lumbe mu lulimi Oluganda. Akambe ak'engeri eyo kayitibwa erinnya Luganda kulya. Amakulu nti lubuga ateekeddwa okubeera ng'awaatira abantu emmere abajja okukyala mu maka ago, kubanga Oluganda okulya olugenda enjala terudda. Bassebo ne bannyabo, omuntu bw'afa n'olubuto lwe, naddala omukyala n'afa n'olubuto lwe, baddira ne bamubaagamu omwana. Omwana oyo ne bamujja mu lubuto, omwana ne bamutwala munnange ne bamwawula ne nnyina, kubanga abantu ababiri tebaziikwa mu ntaana emu okusinziira ku buwangwa bw'Abaganda. Kati bafuna omusajja ayitibwa omutemu, najja ng'ayambadde ekyambalo kye bayita endoga bukadde. Omusajja oyo omutemu ne bamukolera akasaakaate akayitibwa basezi bakumba, n'abaagira omwo munnange omukyala eyafudde nga munnange mu lubuto mulimu omwana, era munnange bamuwa n'akambe. Akambe ako omutemu kabaaza omukyala eyafudde ng'alina omwana mu lubuto, akambe ako ke kayitibwa akabaazo. Bassebo ne bannyabo, ebyakambe tebiggwa malojja, naye njagala okubategeeza mu ngeri ey'enjawulo. Waliwo n'akambe akalala, akambe omusezi kabaaza omulambo, abasinga nammwe temukamanyi. Akambe omusezi kabaaza omulambo, akambe ako ke bayita ekyambe. Akambe akabaaga ku mulambo ke bayita ekyambe, era otera okuwulira enjogera egamba nti ekyambe kya mukamwana munnange leero kyakusala nnyama, ekyambe kya mukamwana munnaye leero kyakusala nnyama. Bassebo ne bannyabo, waliwo n'ekyambe kye bayita ekijambiya. Ekyambe ekiyitibwa ekijambiya, edda mu buwangwa bw'Abaganda tetwayina kintu kye bayita jjambiya, wabula ekyambe kino kyabanga kinene nnyo, kyalinga kiyitibwa ekijambiya. Era munnange we wajjawo ekyambe ekirala munnange ekinene bwe kityo, kwe kukikazaako ekijambiya, naye nga waliwo ekyambe edda kye beeyambisanga bajjajjaffe. Ekyambe ekyo kyayitibwanga ekijambiya. Ekyambe ekyayitibwanga ekijambiya kyekyo munnange omutemi w'embizzi kye yeeyambisanga okutema embizzi. Ekyambe ekyo kyayitibwanga ekijambiya, era ekyambe ekyo munnaye mu ngeri ey'enjawulo munnange kye kyayunjanga n'emmere. N'olw'ensonga eyo ekyambe ekijambiya nakyo kyaliwo wano mu buwangwa bw'Abaganda, era n'omuntu omutemu kye yeeyambisanga okutemuza banne, kwe kwava omutemu ennyo muyita kijambiya. Bassebo ne bannyabo, nkyabalojjera ekyeya kyessa n'engeri gye kyeberengula obuliro, ate n'engeri enkulo gye zitwalamu emmere okwagala ogimala ku lujjuliro. Gye buvuddeko we nali njogera ku kyava kuki, saayogera ku kambe kano, naye olwaleero kambimala emyaka bootongoza amala omuluvu, mbannyonnyola ye lwaki akambe kaayitibwa akambe.
Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza nti akambe kano ekikayisa akambe ensonga si ndala. Akambe kano munnange bayinanga kakwata na bwegendereza kubanga kayinzanga okusalako engalo olw'obwogi bwako obwakabangako. Kale nga akambe si kakuzannyisa, era n'omwana omuto we yazannyisanga akambe wayinanga munnange okamuggyako lwakiri n'omuwakati, kwe kwava n'enjogera egamba mbu nno ataasa omuto akamba ataamuwa kati. Bassebo ne bannyabo akambe kano n'omukyala yenna wano mu Buganda yalinanga kakwata na bwegendereza. Kale akambe kabanga kakwegendereza ng'era woolaba abantu enkwata gye bakwatangamu omumbejja. Munnange n'omumbejja olw'okuba bamukwatanga mu ngeri ya kumwegendereza, toyina kumukoonako, toyina kukola kutya. Kati n'akambe kano olw'okakwata mu ngeri y'okubeera nti nno kakwegendereza, kwe kwava okayita akambejja. Akambejja nga kiva mu nkwata gye wakakwatangamu ng'okwegendereza olw'okutya okusala. Kale nako ne kayitibwa akambejja. Erinnya kambe libeera teriweddeeyo, liggwayo nti akambejja.